Ssaabaminisita Robinah Nabbanja agamba nti abakulembeze balemeddwa okubeera ekyokulabirako naddala bwe kituuka ku byennyingiza mu maka. Olw'embeera eno, Nabbanja ategeezezza nti gavumenti etaddewo kaweefube w'okubangula abakulembeze basobole okufuuka ekyokulabirako olwo basobole bulungi okubunyisa enjiri ekwata ku nteekateeka za gavumenti ez'enjawulo. Okuba ekyokulabirako kitegeeza nti bw'oba abantu bagamba okulima emmwanyi naawe olina okuba ng'olinawo w'otuuse, si byagamba mwe mulime emmwanyi ate nze kaŋŋende mu bbaala. Ono ategeeza nti omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni ye yawadde ekiragiro ky'okubangula abakulembeze olwo gavumenti gy'akulembera esobole okutuukiriza ebigendererwa byayo naddala eky'okutumbula ebyennyingiza mu maka. Kati bwe tujjako eno rooti ate tugenda kuleeta abalala. Ne mu kwota eddako tujja kuleetayo disitulikiti nga 20 era paka lwe tunaabamalayo. Nabbanja okwogera bino abadde aggulawo omusomo gwetabiddwamu abakulembeze okuva mu disitulikiti ez'enjawulo ku ttendekero ly'ebyobukulembeze ekyankwanzi. Omusomo guno gugendereddwamu okulaba nga abakulembeze bagaba n'amagezi ku ngeri z'okutuukirizaamu enteekateeka ez'enjawulo eziteereddwawo gavumenti okusobola okulwanyisa obwavu mu bantu. So tuli wano kwejjukanya okulaba emirimu butya bwe tugikola. Gavumenti etadde ssente nnyingi nnyo mu bitundu byabwe. Naye ogenda okulaba abantu bajajjanira pulezidenti. Mukama waffe pulezidenti jangu otuyambe. Nabbanja jangu otuyambe buli lunaku ku TV mu biraba. Omusomo guno gwetabiddwamu ne baminisita ab'enjawulo okuli owabaazirwanako Udolero avunaanyizibwa ku bbendobendo lya Bunyolo, Jennifer Namuyangu wamu n'ababaka ba Paalamenti era nabo baliko entanda gye basibiridde abakulembeze bano. We are here to make friends, but we also here to form teams, winning teams that can transform our people. And the wise leadership of His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, because I'm very sure you implement the government program that you've agreed upon. Abakulembeze abakungaanidde ekyankwanzi bavudde mu disitulikiti okuli Kiboga, Masaka, Yumbe, Kibuku ne Kibaale. Mu ngeri y'emu waliwo abakulembeze okuva mu disitulikiti nga Nakasongola, Gomba, Mbalala, Kalungu ne Mbalala abakungaanidde ku ssomero lya Kaweweeta mu disitulikiti y'e Nakaseke era nga nabo baakuyita mu kutendekebwa kwekumu.